Olikumukutu kwa Uganda Byogere, unajyo sinzira okubatengo tulaba weba nyebali dala kubizo subscribing go sharing go commenting sa kono kwinsong kutu kwa Uganda Byogere. Atugamba ntina mu buli mbere kwa na sigatira kunsa kuvu muri ansonga sa kono kuemboze stali za bulijjo. Nze kakalaamu de answer akubo isali ku kamera eranga tuli wajajai tuli director wa kombaka akuyamba ko kubatenga kukolera construction ikola finishing kuzimbira kusigira lanje yo mulembe. Yena gwetuli naye naye wakubadde nga aigwa mu kiti ekirala te kya president wa babuloga yensonga lwaki tugezaako kubadde nga tufuna yo time tujje ne tuwaya wayamu ko mpola mpola sebo ndoweza tusokere ddala n'okubadde nga yaniriza vice president wo abaana bamuyisiza mu eggaali ne baga nti akira ne bana abakola mu wino just ebyo bya social media tubisubira naye nga ntwala omukisa guno ku Uganda Byogere okuwelcoming Ritah Kagwa vice president webale kujja nze nge omuntu omutambuze manyiche kitegeeza okwetikka abaana babiri n'omwami naawe amwami anti gwe tugenda okwaniriza ajja guno omukolo ogumulese kukyaza mwami we mbazadde be yes abazadde balabe ku mwami naye abantu bokka abatamanyi traveling yaddawo nawo za chovola bayabadde nensawo nga makumi aga walwe ndalaje bakuteko wanwe batinga balage yulisi techimatalinga nensawo zili makumi ameka abiri abantu balowoze ensawo za kwejalabya bebana ba Europe omwana wa Europe mulala yes ezo zonna zolabye ensawe bintu byabaana aba nze mama wange tugena mwa bizolumbe omwezi guno naye buli gye kitusibye nga tulinda sister wango we UK walifuna obudde obujja n'abaana aba bana ajja n'abaana banatega wanagena malawo lunaku olu olwolumbe addeyo cause cost ya waguru kati ababayi abayisiza mulita kagwa egali mbayita ba underground fans kubanga amanyi gampedde mu Charles's voice. Of course ye muzadde. Abantu aboogera bajjemu bujambuto abalala tebazaalangako okitegeera oli muzadde mukazi ali ku masters bbiri mu UK ali katabo kamyufu kati viyale ebyomuyisaamu eggaali zi background what noise atuke sara ganti wenyambala tebimuye mazamu kati ali ku goals ndala wobanga goals zo zikyalingo yengato obo china small what goals yes kati Ritah Kagwa ali ku masters mu UK aina kataba akamyufu n'abaana be kati okumuyisaamu eggaali ng'oli kadama obanga oli mwasayira musiki oba oli mu Uganda muzige nansana it's background noise nansana yakulakulana yakulakulana naye tugikozesa nga ekizampo nga we tukozesa najjera ku bifo ebikulakulanye naye nga nansana yakulakulana bamaliya kijje babeera bavuga formatic yes so mbadde nyagadde soke tugitekawo katono naye kujukizako ku bivoganika na cheze product bona kama ko kuzigula bili sukari pressure houses basangiwa ku access building raga road dr senje wasinzira kupatenga kujanjaba kujukizako sheka milika ko malomba dua sangiba size nasa na kabulengwa so kupatenga gerenga waliwe bikute kujukizako kanyanya pound shop store abale te bintu nga beba mugwanga ya USA USA used ngatongo ye perfume bulichimu chona cho yagala kubatengo laba anti chikugatako waka utuka ku police post ye kanyanya de no yamuka kuna muscle red so kupate sanga kanya pawn shop store kujukiza club 7x obsika kuchakala kudigida kesa budde usokuwa tegena no digida mpola mpole bintu nsokuwa tenga bigatana dalanga tyaga digida ya mchibuga Kampala ngagala kwesula ko mchi hfeche sude chibuga Kampala kla bantu be South Africa ina kuzomwezi 15 mwezi ogwe 10 lidia jazmine ya mchifo cha mwa bachita ko pan mix ronjo king around 5 round 15 vip table sn powers cash madam takwenda dj class mwebategese oyitanga yose Luganda wiki eno wakati soke tutanikile ku press conference yaliwo wakati wa Bobi Wine besije okwega to kugenda mu maso eje nabadde ko neka wisdom nangamba nti nga president Museveni wagana na fishing mu opposition mbu ne Bobi Wine atandi so fishing abe NRM ngaba leta ku side ye abalage konti
president agera mutema wansi mu maguru ngati yetegekedde ngani gwe ya fishing ze mbwabo abo ba president ba besije anti bo bagamba anti president yabateka ko kakodyoki nenga ba enyal bakolera enyalimu abamuwe bagamba kati mbwe okwatagana kwa bwena bo bobi wayino okwatagana bo alimu kutema president Museveni amaguru agendo okwejjukiriza nga bamutemye nga afukamira afukamizi nga abana batu wala chintu bakaye bajja basomako ebbange linaayitanga ebintu bikyuse bakaye bajja basomako mu ngeri ki eyokujjukirwa eyokusungibwa eyokusungibwa okuwanga obubaka obutali obuli false obutatuukiridde just to tuukiriza nti boogedde kati bakaye balya bigambo byabwe amaze banga nga vola besije ne bavola besije ne wakati olokuwa tebalina we bayimiridde basi gadde matanka nenge mpale za bachi za ba 7 kayebu linako tavola besije baga ne sima ba muvola na ye agamba na agamba besije tacha ina plani tacha ina chi bobi waini ne because nze nasanyuse bobi waini atandise okusoma ebyobufuzi mu buntu atandise okwekuba mutima nategera nti bugu bugu sichi simuliro simuliro Esanja terifumba. Niko yogero kudalalile siku tegedde. Anti Bobi Wine amaliriza agambye abantu akaluluka mu 7 kirungi okesonyiwe. Omusajja besije yamugamba. Nti abantu bajja kusudia. Nti osobola ogenda. Ne bakubira akalulu kuba bakwagala ko obufofofo. Ero jabaletera obufofofo. Nenga bajja kulimba nti gwe bajja genda bakubira akalulu. Museveni akera kwasa obuki obuyinza bavuma besije bamuvola bamuyita buli linnya atayagaliza eyakona eyagwako asibye emikisa gy'omwana besije ng'omuntu mulamu naye naye yasimbawo omuntu natuule ebbali nati naye abasimbyewo besije tali mu pate temupate structure FDC yasimbawo Uchuhuliza. Yee. Taba kutisi president. Na ye Bobi Wine amaliriza tegede nti mpungu teri ya bichi. Teri ya bire. Museveni tomusobola. Yoyo gendo dingi samba ntunti. Mukolebio namu mundekere. Azito watamanyi kasawo kasukari guru. Hey. Ya amaliriza muumuza wa asibe. Du. Gatati ya. Alimukola strategy mpia. Bava da kuli moving a dictator byagwao bava da busimaji banzi bakalulu byagwa ne badda kabaka janjabwe nabyo ne bigwa kati simaji bagenze kwegatta atowe bakaya na atepede tubitegedde wegatotya because politics ideology ya politics yeta ga concentration tojja kuleta bilesi bazanyi ba comedy simanyo omusana gumochezze kata aja era simaji tuli mu struggle taintama tatigira na struggle chichi chimulimu however Bobi Wine chakola chechetagisa mu 7 yetaga collective chi avutol bakiyita mu sweet collective avutol chitegeza kole mwenewa mu chivude ku ego nti nze nino kulembera bwosanganga omukadde nga abeera ku kyalo novuga n'omuyitako n'omufuumuulize enfuufu ng'amazeeko emyaka aga abiri n'otuuka mu maaso eyo n'obula osooka n'okwata ku ttama n'ogamba mukama katonda nzizeeyo nti okubuuza omukadde wa gye ndaga okategedde nyoko bali ali kintu seko sebo mwine moto kakalaamu muzisawo zilina music nokube ekidi babe pya negamu batula negaba batula bakazi batu batambula bava kuzika otuka maso obula otandiko nyenye ntegetege ngato oyimiride kati kino kye kyatuseko Bobi Wine abadde aswala buli wagenda mbakungu olw'abantu abavola abantu abakulu noza katambi mwakalabyeko omukazi yazze n'abuuza muntu
namubuka nabuza bidabuza lukwago namukubira kajambo ko mukama nkulabye munywanya abanyenya abanyenya abantu bali bali byabwe naye ngo walabye akatwa ko nebuza ekiche kyakulete dokateka yobana sesekala bila uwo noganti omulabye omukuru anti nze njja nzo mulimu gwange sikushuga kotingira nzo mulimu gwange baguita attention to detail nze nege ndereza nga ndaba kati nabadde nja kulaga we bali bakazi banyiga ddaba mu bulange osindika otya abavubuka ne bavuma najinda ne kabaka teba mumanyi omukazi gwekyo okumulaba ku mukolo ogwo gwe manya nti amanyikiddwa era essanyu lukwago lya mulaga ne muntu lya mulaga akulaga mukyala amanyikiddwa mu bifo ebyabakungu naye kajambo Bobi Wine ke yakubye nga kamukama jambo nyabo kaya yakubye yakubye omukazi nawe omukazi yakubye si Bobi Wine omukazi yadekaga Bobi Wine naloza jambo nze kuwe omukazi yakoza ati kati oyinza okugatendo jambo oti kumukulu omuntu ayagala okulembera omwana ow'omu Buganda kati nno bantu basatu bagobeddwa emmengo olw'okufojinga invitation ye baite bakyamuyita ate kati ekyo nze kikubuulidde owakana ngaatyanga ne ssaabasajja yamuyise anti nga tewakyali kuzza mabega omanyi ngaofulukinza omukolo kiba kiwe nkugambye bantu basatu teyaliiko ku originalist kino kitwale kunze ade tebakyamuyita anti bade tebakyamuyita kyobola nga abakazi oli yamwewuunyiza okumubuuka yamwewuunyiza ono yazza atya wano wali ogenze ku mukolo gwe batakuyiseeko si propaganda anti nkugambye why would a person basatu bali ku ddaala ki bani abagobeddwa nkugambye wali abantu aba basatu mubamu kubategeka omukolo kubanga list yasooka erinnya lye teryajjirako nkubuulira babadde tebakyamuyita ku mikolo mmengo kubanga omukolo gwasemba enkumba yekweka wano ebwebajja nga walaba emmotoka z'abakulu we zigenda n'abayaye baddaani bajiki katikkira agenze gundi agenze lukwaga agenze we baggwayo ne bavuumuula kyesikaledi kyabwe president emikolo ng'egya kabaka si gy'ebyo ebintu kituufu ekikulu yagenzeeyo ne ssaabasajja n'amuliko ogonaizi akuba ssaabasajja oba bano bamuyiseeko be bamanyi naye oli empologoma ssaabasajja amumanyi bulungi nnyo because ssaabasajja diplomat naye ebikolwa ebimutubirabira ku mukolo w'obwogenzi kakalaamu okyala ewaka wange nga nkuyise mukazi wange n'ayitawo ati oyinza olowooza takulabye not that ne tunyumye wano ne baleeta juice mukazi wange n'andeeterako nzenze ekka giraasi y'obutunda kakalaamu omanyi olina kyewakola omukazi wange so kyekyo kye tulaba nti wetulaba omukazi ku mukolo tutamanyi nako obayaani ayateera ze fesi naye n'akola ekikolwa ekitasaanidde buli omu baabadde ekitasaanidde kikulaga ki nti Nuwa Mawaggali akuleetedde bizibu naye ye n'avaayo n'alaga abantu nti kino kinali njagala era n'abategeeza era kyovola abo omukyala yaddamu nga yambadde gomesi bulungi nnyo yakikola ekyo ekikolwa luli saddamu bagoberera nze nawe simanyi abantu abagoba eddalu ku Boston America bangi nnyo abamira eddagala bangi nnyo balaba bweru naye nga muguwa ddalu kati nze nyinza okuddamu bagoba eddalu ndabe bano abagenda ne badda ku ki ne batandika saba ssaabasajja ajjanjabe ng'ate ssaabasajja aliena akuba namulondo oba tofaananangwa Lumbuye yagamba nti Owamadi Nsereka ali ttaki azze kunzita ate ng'ali ku pulogulaamu ku NBS so nze siinza gereku bantu bonna abali mu Boston si bonna Boston kibuga kinene mwe muli ettendekero erisinga ebbeeyi mu nsi Harvard University naye ate mulimu abannayuganda bangi abaagenda edda nga tebakyadda kati nga baagwa eddalu eddalu lyebweru si lye lino eryokweyambula oba oyambala olya onywa naye ng'oli muguwaki
waddalu bebo notango gaba saba sajja ajanjabwe saba sajja ajanjabwe atenga saba sajja ali mukukuza matikira ali mukuba na mulondo kati tino kwa ule ebintu ebimu munseno so ekyo kyembadde njagala okutegeeza nga kakalaamu okitegeere bulungi nti ebintu bijja kweyoleka mu mikolo gy'onoogenda atendinga bw'olaba Bobi Wine okwegobako lumbuye yamala genda kuziika mukungu yafira mu America ndugwa ng'aswala era mu bakungu okuba ng'olina oguzezengero ogukeera okuva olw'Obuganda ate nga gugamba guwagizibwo era nga naye wakakasa nti guwagizibwo wabula nga we bagukwata wagutimba naye nga we guvola naye nga wavola Ssaabasajja toyogera wavola Nnaabagereka toyogera wavola Ssaakatikkiro toyogera ne bennyini banno b'oliddinga nabo mu ppate kubanga akwata mpuuga n'amuvoola navoola madamu Nambooze kane weebuuza nuwa mawaggali akolerani kakati ensonga y'amasomero yafuuse ensonga y'amasomero yes bagobye abayimbi wano mwenyinyini wagamba nti minisita talina kyagamba nsi talina kyagamba kati n'alyoka akola ekyo kye yali ateekeddwa okukola era n'alaga nti kisoboka ayina kyagamba etteeka ekiwandiiko ne kiyita teri muyimbi addayo okubate nga ayingira mu masomero abayimbi banyiivu eri Shiba abasinga bagamba nti Shiba yabaviiriddeko ensasa gena bwe njogera bulijjo nga bagamba Isma toyagala Shiba mwagala wa myaka gyange oba abadde ayina kyagenda okungulira I know your child is changing your life. You are cutting the cord. You are Baba, do you want to know if I'm going to be able to make you love me? Yes. A family. Sijiingiza mune njagala kulaga. Nti we tubagamba ko nga muga tuyine nugu. Fete tuyine nugu. Amakuloni gemuli ya getuba deke banga. Wechitegera. Na ye mba nkutegeza. Nti sigo sose. Kati abayimbi. We tuachogede ko nga Shiba chikoze. Teba. Nze gwe baavumiridde babazo bagobayo kati bavudde bagamba Shiba yatugobesezza naye waliwo nabadde nkyogerako bwati naye omuntu omu n'agera n'akola ekintu naye nga ayogera mpola naye nga we nabadde nkyogerako mu beginning kayichuli kalina olugezigezi awala na Shiba muwala n'ayina ki ate mansion yogirina mansion ki asula wali ku mulungu ku nkaaga kwasa tweyo mansion nabanyonyola mansion tewali muyimbi ayina mansion wale Uganda nene kingsa eh era nakena ne muga nyumba yo nene kingsa namulabyo otugamba nti omuwala nalweyo mansion anti mu perspective ya Uganda olichali wake tusaga naye nga iwe mba kugamba ku mansion tuogera ku nyumba ya Ham ochegera tuogera ku nyumba ya Jim Wezi erukunjiri tolijira belinga golf course eya besije eine bisenge 10 erwa kasanga ti wona rukunjiri Besije yasinga nyumba nene rukunjiri. Yes, nekudako jimuwezi. Besije omuyita mere mu sente. Ate olo omukulembeze. Besije yasinga nyumba nene mu rukunjiri. So, oyina okutegeera mansion kyeki. Baine nyumba nungi. Era saalwana nnyo. Enyumba yaji malirize. Na ye wadenene inebi ntuwe vili kumansho ni vyebu lako. Mansho ni te inza bulako swimming pool. Iliawe yena kolebwe. Anti ye kolebwe. Mansho ni evako helicopter pads. Yes. Mansho ni chitegeze helicopter igwayo. Nga wala venyumba ya misi. Yes. Ne ya misi igwayo. Hey, atemu. Ne wane wewaje igwako. Helicopter pad yo. Yo waguru nti helicopter sobolo tulawo omugaga ne bakwa evacuating enyumba etaine evacuation ebetya mansion okitegere ya waguru naye nga saya ayine nyumba enungi era kye tuyinza okugamba nti mu standard z'abayimbi be Uganda mansion kuba ne yakamyo ntwagiyitako mansion okitegere mukaseera ako ya okay so Shiba tumuwunzise bwetutyo Neda nkugamba Shiba epitomu yeke batuseekaawo kubanga tubagamba ne woba tewasoma ne woba wali munaku ne woba wali oli akasasiro ne kati oteredde
Chogamba bw'oteredde era okyalowooza nga munaku. Ate n'obunaku tekitegeeza bwavu. Bannayuganda ba misusing olulimi. Obunaku kitegeeza kufiirwako baki? Babo. Kakati bazadde bo bali ate obuuti omunaku. Gamba bugambi titwakula mu famire enjavu. Naye n'oba okuze mu famire enjavu bw'otereera mune w'oba oli muvubi. Oyina by'otereza n'ogaa njagala toyi yakutuulako. Nkoye y'okusitama. Njagala kunaaba nga nnyimiridde ng'amazzi ganjiikira. Ekyo ky'ogamba omuvubi afunye ssente kimwetaagisa kusoma okubeera n'essaawa mu nju. Tewaliyo basajja bakwata nseenene Masaka naye nga otuuka mu makaage. Yes, so kati siba kyatambula agamba mbusimanyi neekuza nali nfuna kenda emwali ludda twali ludda twali tusoma nga bazadde baffe batuweerera ng'omwe mulonda mmwanyi nga babo tebalina ssente kati musango gwaffe abaali basoma oba abaali basomesa abaana totubuuza ebibuzo bya kisiru n'amasomero agayita basiba galabe gabayaayi. Yes, somero kyeri somero ki liri mu masomero agategeera kani buddok King's College buddok invite Shiba. Kani Chibuli, invite Shiba. Omuntu yakoma mu P7 nga bamuyita Chibuli. Kolachi. Abaana abali e Buddo bayinzo gambu twagala Shiba to entertaining. Era abaana bammwe abasiru mu ssomero. Abatagenda kuyita be mutwala obutwazi olw'okuba mu musomba ku ssomero. Be balaba Shiba. Teri mwana mugezi ali inspired by Shiba. Era ejo jonna gy'olaba gibuuka mu masomero yanga miyayu. Yomuli damu ne mutula kutebe mune Shiba. Olona kusima baludi chalutia. Tebochi. Tulitula kutebochi. Ne muku wataganira dilala. Atenze na musanga wazimba na bantu basoma mu office. Musanga wambera mbivulu. Ngenda gula buguzika tebo mpumusha. Wanga miogenda gula tebo kushiba. Yes. Ntule maso. Agano kumbi ginga up. Ndiko dige bulichimu. Ageza kulu kute make up. Ichuli wendi. Nzesajja kunsi kwa agalwa. Bonna ne wininwaji ngenda kugula emmeeza. Ninwaji bagaye ku internal affairs byatabuse. Bamugobye ate we nkugamba talina mpisa nga ba manager ye banyombesa abaswagiza. Bakubira bakubira. Hey, Isma, Isma ni muga kati bade bakankubira nabadde ku internal affairs kye kya mugobeza. Yagambye omuntu yamulisiza mbada. Yayogera olulimi olukyafu oyambala bukyafu. Oina abaana, oina shejja. Wano we mulemeseza ba event promoter. Ajiketi alwana ku promotinga kivulu kyo. Eryo gulire olaba nga tiliye walika. Anti, kati ajiketi alwana abantu bajje ate gwe olwana baleme obutakola ki? Obutalabika. Njagala okubiriza abantu mwenna. Wadde oli muyimbi. Waluwe ebintu byotayinza twala mu buyimbi okugeza eddwaliro. Toyinza twala ba celebrity muki mu ddwaliro. Ebitongole ebya government biina code of conduct. Toyinza geda ku parliament nga okola ki mbulu okuba dembe lyo. Parliament bakugoba nguli majini. Yes, toyinza genda ku parliament ne ministry weziri. Kati ministry ya internal affairs tuina kaba kadde tuina kaba ana. Tuina kaba obulemu, tuina kaba somesa, tuina ba professor, ba ambassadors, abantu banja bakunganya ku Minister of Chi, Internal Affairs. Lwacho janga amabere gali bweru. Tuli mpuliriza bulungi omwogezi wa Internal Affairs. Muda yayogedde. Yes. Agamba amabere nga gali bweru oyambadde kabayika kakumimye bitundu byekyama. Obwana butambula busonga. Mwema chite vate kawawe chiwandi kontu ina kwambala botu internal affairs. Kwechiri. Dress properly. Dress code is a ministry. Kona kubira kwa wano. Buli ministry vila kwa dress code. Be decent. Be self. Be humble. Follow protocol. Biba wawo. Lwakwa kati wogoyi ingira. Tobi wabu chi. Ne wali wakantu wakabulaka weka tiku ministry zona. Kaba amu guide lainizi. Kubichibi oino goberera ngoja ku ministry. Kati ye yabadachi mieyo chindo zaalimu kufakinga passport. Kubange rienka de UK mie.
Yagenda erite yaita ina igundi East Africa. Jabadachi me East Africa. Kale naye nga empisa kibe kikulu. Nze mbayita mwenna mu kivvulu kye. Nabadde ngambye ngenda kugula emmeza naye bangambye wa mu cricket over. Cricket over mbate muyimiridde. Nda sibabera we emmeza. Cricket over wabaye emmeza. Sibabera we emmeza wano era kyemmanyi akalanga kutukakola ku radio. Naye wabera wano. Wabaye batudde. Itwali mu kamiliyoni. Show ya kamiliyoni, 1 million semayani kamiliyoni. Nga waliwo awo tebo. 1 million tebanga mu cricket over yali mu Serena. Awaliwe je twakolerako cricket oba legend gwanga muje something naye nga balina teba mu maso zona zibera ne teba wano mu maso wano kati olabanga stage ebera bwiti side zeno wano wabera tebo handi ze sibigenda ndabanga babukabuka anyway tebo ya milioni 2 I think so what is million 2 nja gula tebo bakaye bagende batulo ko ne ba junior okitegera ati tebe bake ebyokunywa atenze nabayo Junior Nekaye, Simani Bukenya Media, Bagende Basanyuke, Jose de Blogger. Era wagabe the president wagalamu jakao. Mbalo wazake all the time. Ochitake, ngenda mucha Juliana. Juliana ugena sasula. Ngenda kusisi. Abitu sisa genda mutualo. Bajia kuni njiria. Nenso volo kufuna ye mutualo ngaga. Nengulida yuba fani bangu. Nze buli kivulu ngulira bafaani. Namu abasimba ninze mukole. Petu amaliriza neimbira yatudda mu ngule. Yes. In supporting alwakuwa sigenda naye supporting abajja njulira. Mama nantu manjulira okitegeera. Nja supporting. Ngenda mu cha Juliana. Yes. Nza atendi ku muyimbi gwe siri chua. Ogenda kulya luyimba chi olupya. Rwani. Agala bipiri genda mmasa. Fela tuliku vipia za njima za mwesima iteka munda o siziriku. Mwishitegira zinjagala kasto, yambuka, chivaluma. Neo mtima neo guluma, chivaluma hizu zinjagala. Neo mwesima iteka munda o, sibitegira munda wa, atekewa. Ngenda lava Juliana, ate mweka kasamu vocabilite, sini mkugesinga, wabi na atelira, wabi na akurwa. Lutalo. Mwagala nnyo naye staina ayo kivvulu alina sebo ngabiri musatu September babi sawa rema gundi aliwonga muenda mu cricket over ani ani azawi ani ono waswangizumula ya gubagube ku internet wininwaji deni abiri musatu gundi naddako lutalo newe sigenda agenda kujuza aboge lutalo nyiza no bulwa wentula Kati Lutalo yalikama zige Uganda. Yasula zibandi zona. Naze fukamiza. Lutalo. Nze ngenda mu Butala bakazi ne bagamba. Palaso ya nyimbi daka yimba. Antu yote bagamba. Ntira yabadde tugenda laba palaso banga jali. Yali ya jali nalika subi. Tugenda laba palaso ya yimbi yaka yimba. Palaso ya yimba obukwano. Obimba obukwano. Atai no mobili. Palaso ni wana tusabe chetano. Naese nga kabadde kabisi kandagala. Newe diwa kumi. So Lutalo yalikama zigabachi. Gabatu. Ate ya tegera laini jaino kwata. Yes. Bayimbi banji. Baba deone tutumu. Neba gena tuka bavuna mire Lutalo. Mayanja family ya gudemu insasage. Yes. Ate gomogezi wabwe. Yes. Mchala sinzira saidi ze USA. Yes. Mwinaku ateka yu kamu katirionda biyo konga agamba. Sandra Teta ne wizo betaga katonda, betaga Jesus. Na ebuli lunaku, abera ateka yu chintuwe chisomu oza. Mayanja family chiche chigenda maso. Chigenda maso, mayanja family. Daniela nkweba zanyo, nkweba liza dala, weba linyo kuhimi lida, ni mchala muno. Kubanga bana ba mkazi wa wizo. Bana ba mkazi, elana, baina webaita bana ba mkazi wa kamilioni. Chikuwa senaku, chenya miza, chile tensisi, orutiko, obwela likirivu, notunuli do muntu nga tomu mala. Nugambo omuntu gwenyumya na yebuli lunaku gwensanga kwa osanga wizo mu time zeze dembe nolaba nebyakola
mutayimu zenga amayuse weunya ekitonde kichala kitonde kituwa support fa abasajja era obato kirina owuli ebaba kuteka kuninga ichuli owasaddi ichuli owasaddi ne bafa bali mutaka basigala bacha kuninga kubanga kya butonde nego okulaba nga abasajja bonna bakera ne bapfata emirimu ne bapota ne bazimba abasajja bange babo bazimba obalaba baneiba bange bakola ebyo byonna kutuusa ku bakyala baabwe kwenyiriza kumutuusaako mukyala walabikeko mubaki mu bantu naye ggwe ate n'omufuna n'omujja mu kulabika mu bantu ate n'omufuula ekizezengere omwana wa munno asula naawe akuwadde abaana kisaana kamera oluusi ne muzitwalako mu maaso ga maama wizo ne mumubuuza engeri gy'akola ki gy'awulira kuba mmanyi ne waali wali maama w'abakamiliyoni naye yennyini awulira bubi nti abantu bakola buli kimu kunyiriza bakyala baabwe embaga bazituseera ne tuteekayo simanyi entebe za kkojja simanyi ensimbi z'abako emikolo simanyi mmotoka wonna kusanyusa mukyalawo naye ggwe owulira otya ng'okedde nga mukyalawo yenna feesi ogikoze bw'otyo ye bannange ne bwe tuba twagala okuwolereza famire nze nsinga Daniyera agiinamu abaana avayo n'ayogera ebyo ye kamiliyoni lwaki weteeka nnyo mu bizibu bya wizo muli muganda yes nga teweteekangako ku bya palaso palaso abadde mulwadde vivi tetukulabangako ng'otijja palaso abadde mumenyefe vivi yes ate baula ki palaso ne kamiliyoni ne wizo temwagala palaso kati kusawa zino ku palaso ne wiza ni yetaaga obuyambi bwa kamiliyoni palaso amaze ne vivi emyezi eki ani asinga okwagala obuyambi bwa buyambi ki bwe wizo bwe yetaaga omulabeko nga mulwadde musajja yafiirwa bannange yasinga maama wa ledi ye yamuzaala oba fulanka gwe bamuzaala naye yafiirwa n'akoma ddi okukolako n'omuntu kufuuka luganda we yayimba ne lediyo nekitegeeza nti ba luganda mulekerewo namwe ebintu by'ekisirusiru buli kyanaakola mbwe simanyi lediyo yamufaako lediyo yafa ku uganda yonna gwe teyakufaako lediyo yafaako naye oli yali abeera naye bakkyokubeeranga omuzula mwenna bwe muti bannange Museveni wamulabako ng'aziikoolanya wamulabako Museveni naye bwe babadde bagamba nti ate mutabani wa Oulanya agenda kuddira Oulanya mu bigere Museveni tewamulabyeyo Museveni takolagana n'afudde ogenza ate Museveni yali nga bannayuganda mmwe simanyi omuntu n'afa ne mukuŋŋaana ate awoye Museveni tajja Museveni ye akolagana n'abalamu asindikayo bwe yabugundi omukoze bubi ofudde naye nga ye wanoonya omulamu yes kakati yafiirwa dda kamiliyoni kinakuwala kinakuwaza naye era bagamba w'ekibi akiwongerera kamiliyoni kyakabanga ebizibu byo bitukira mu wizo lwaki obeera nnyo konsandi wizo muleka situle omusaalaba gwe siraba kamiliyoni wakolidde ensobi yaawo iyi yeye paledinga nti omukazi alyoke neyezinyazinya obuzina bw'ekirogo n'agabaneko those were your fake zenagendako ku nomad yaawo ne bangamba nti incident ya happening 2 months back uliriza but it all looked fake kubanga abantu bamanyi photograph interpretation osegera ukololozi nazina ne sente era bagamba embuzi enkoko yange lwebula embuzi yo lwepama obuso obulimu obwoya owange oli musiru enkoko yange lwe yabuze embuzi yo lwepama obuso obulimu ebyoya so lwe bagamba nti bamukubye kamiliyoni kololozi nennyo naye afuwe sente please kamiliyoni oyina sho ogenda kuwagirwa abantu kibi nnyo abantu okulaba mu bintu ebikolwa ebyefujjo ku bakyala ate ng'olinga abiwagira kamiliyoni bantu bakusuubira ku myaka gy'oliko okutuuza wizo wansi n'omuwoninga wizo njagala okulabula nti naate sigwa ofuga ettutumu ly'oyimiriddeko ng'okola ebintu ebyo linaatera okukoma
nkubulira musako za security baagala kukola nga example. They want to set you with as an example. Hey, bofisa baagala kusetinga nga example. Obere wanse miezi kuminechi. Anti nkubuli de. Neche gambio chitege de. Yes. The incidents happening 2 months back. Tetuagala. Omukazi na recovery. Tetuagala kuogera. Neweba happening miezi ena. Tuogera ku domestic chi. Violence. Ochitegeera. Obera celebrity, obera role model. Lwaki okuba omukazi akuzaalira abaana? Why? Neba gamba teyamukuba. Abaana betwali nabo wali ku ababoda. Uliriza. Batu gamba nti omukazi ajali okay. Kale uliriza. Byonna gwe yogera. Oli muna mawulire. Nze ndi muwi wa nsonga. Nze ndi mukwano gwa Kamilioni. Ndi mukwano gwa Wizo. Mama we ne ki? Ne family. Nze ayagala okuyimirira wano nkugambe Wizo. Ebikolwa byokola biragabula zintu toyagaliza palaso. Palaso yabawagira aba good life. Naye gwe okutuuse ku time ey'omuwagira gwato okola bimusuula. Kuba munonga ayimba ennyimba za love. Nga COVID amutseemu emyaka ebiri. Nga yayina okuba ku ntikko nga we mwali. Ate gwe w'okubira omukazi bw'otyo. Obeera oyagaliza muganda wo. Walabyeko palaso nga anyega ebintu bino. Kubanga palaso awulira peini y'amaanyi. Okutunda love music ng'ate muganda waakuba abakazi. Obeera otta music we. Okitegedde? Do you get my point? Yes. Chovola banti palaso. Taina wali yakitinga is neither accepting nor deny. Okitegeera? Omuteeka mu mbeera enzibu. Bafani abagamba atya. Music gwa imba walava imba wa just kola sente. Palaso, amini Daniela okiriza nti bino yabiteeka yo oba? Daniela, era Daniela yalaga dasigwe gusose. Azenga ayogera umanyi bwogenda mu nsinga America otandika okuba independent kati Daniela abadde mu Lion Island n'empisa zaabwe mbi atandise yafuna confidence n'agamba bino ebintu nino bivumirira ero bivumirira kulaga nti naye yayita mu bintu byebiki era Kamilioni okubikirira Wizo nayo kiregeza ne Kamilioni ya akola ebintu byebiki Kamilioni ayimba nnyo. Lwaki Bebe Kulu ne Bobi Wine bamulese? Bobi Wine mwagalo batomo omwagale muwakanye mukole byonna byoyagala tosobola mujjako value za maka. Nti ziri ku 100. Ne waba ayogeramu obwogezi ne kiwala kye kisuubi. Owulira omuntu atraininze abaki? Amaka. Bwogende wa King Saha. Mwagale, tomwagala ojja sanga abaana bonna beebikkirira basome eddiini omukazi. Gende wa Bebe Kulu, mwagale, tomwagala. Abaana ojja basanga nga balina empisa. Ne Kamilia enaku zino. Gw'osigalira ne Kamilioni. Nza kugamba Kamilioni era ne video eno ogirabe ekulume onyigo onsange wetunuza eri ati katajja kunsaga abeera ati. Abeera ati. Amala ayogere nange naye nga muli mutima awulira kale n'okola otyo. Nga tuvudde wala. Oyogeredde nnyo Kamilioni. Njagala ekunuguna ne ku kibana ngenda kubeerayo wawe. Kibana wawe. Nanyini kibana nange mukwano gwa ngate bino sibyogera nti nno muina ke nnogu mbyogera mu pain mbyogerera mu pain kubanga nabye waze mbye waze mama wabwe yankubidde nga ali mu maziga yakukubidde yes eranga amanyi ichuri ngenda ku kuogera sigale nga bonna mbamenye menya tewa ne Kampala waliwo mulalo kujja ko ichuri njogerezi jine zikankana ne zigula masa ameru ne gamyuka Nemufamye ritwa gena ku ekeposeven ala ba bawulira bakwaniza mama Era ne bangamba abana bange bakwate mpola mpola netu nabakwate mpola mpola tutia waluwe ekintu ekituuka nsobi naye waluwe sukka This is a little too many abazungu bakiita a little too what many. Too many tetuinza keeping up nga tukavalinga nze ndi mulwanirizi wa dembe sikiririza mukuba muntu
Nze ebintu byange byonna obusungu byonna mbimalira mu kwogera. Nze ekyuli ndi mwogezi. Obusungu ne bukukakkana. Bwe mmalaga neggalira mu nju ng'obusungu buwedde. Kitwalana ku mmeka okukakkana. Kintwalira akabanga nga eddakiika ana nkyali awo. Njogera mu nze because sisobola kuba nampalana ya lubeerera. Njogera ku bantu nkulitisayizinga abantu nange nsuubira abantu okukola ki? Okunkulitisayizinga sisobola nyiiga. Naye nga sisatuusa ku bulumi mu ki muntu nkubiriza abantu mwenna siwizo yekka bantu bangi mulina domestic violence omukozi akolera toyagala musasula mu budde ate omuboggolera omukozi akufumbira awaka oyagala ali ebijanjaalo kyokka nga ye yafumbye ennyama obusiru bwo kwe kulowooza nti yagifumbye ye teyagitoddeko nabo abakozi babamanyi nti muli basajja bakopi n'abakazi baki bakopi abafumba ennyama agenda ogikuleetera embagala yegiddemu ebifibyo bina ebina omanyi lumu nga mutabulika agenda agamba teri mukozi kunaabira ku veranda kati nga tetulina ebikozi bibiri mba nveeyo kubunamwayo samba omupiira nkooye kusawa nga bbiri nga kiri ku veranda kinaaba n'enkigamba geza odduke mbuulire mutabulike Angawo mpambye yote nitoli. Kati nechigamba gezo otambule njogere mtabuliki ya gana anavira ku veranda. Sawa ziri ngezi satu. Kakalaamu ekyatuuka wali. Nga nyangu wa kusomero manyingo ina omukazi atakutawanya. Tetuli mukwekwana okuva olwo. Kati mtabuliki ngene bagenda ne bampe mmere omutwalira. Ng'ebifi biriko mukaaga. Kajukirawo nsamba omupiira biseera byakulya kati mutabuliki ng'abaako n'ebifi mukaaga ebyennyama supu naye ngeri omanyi abavubuka tubaamu n'ekifi kimu kitundu naye kasa kyawusigalo nakisanga kinaaba ne tutta ekyama natandika okulya nga kibosire nga ngenda okudda ku ssomero nga maama nga yaterese eri emmere nga temanyi ya mutabuliki kuba yafumba Yes, kati mtabuliki nga sikyayagala yamuweereza mmere. Kubanga nga gye bamuwa yennyininyini gye nsanga eno. Maama nga takimanyi nga njagala omukozi oli. Yes, this is my life story. Olowooza kati sibaddeeko muto. Nkugambye mutabuliki yagamba teri kunaabira ku veranda. Okitegeera naye kati mutabuliki wamala oyingira nga babazizaayo ebintu ebikozi biri awo kiraba buli muntu ayingidde ne kijjayo akadomola ne baafu ne kinaaba nakisanga kyekuta te nga kirina namunsuti gwe ati ekyawula omukazi awusigalo n'omukazi wawaka kisenge kisenge nti onasula mu master bedroom onasula mu suto naye nga beebamu omukazi abawala bagenda ne bali ennyama ensiike gye tuleeta kikuuta esseppiki nga kikuli mu maaso n'ogamba omukazi anyirizanga ki kkoze bubiki era natuuka ebbanze namala ebbanga sikyakwana nga ndishuwa emmere anteera ku ttule essowaani ndyanga mutabuliiki nyingira wakatali kyansaba sisipending waliwo enawoomerwawo siniya siri ku siniya faawo naye nga maama abajjawo mangu oba yazuula ngenda okudda ng'omukozi yagenze teyansiibula lagera obuuza ate nga nti obuuza maama saagala laga nnyo nti tubadde tukolagana mukozi awo enakoma naye nga maama ogwo omwaka nagunyumirwa nga mutabuliiki kyalya kyendya mwenye nga ndi mwenye waka akome taata lwakalaleziyage uganda amata